nkwaniriza nnyo gwe yakatweyongako ate era nkukulisayo gwe abadde nafe twatandikidde mu mukolo gwa Lubo wa Richard ng'ayanjulwa mwana munne Agnes mu maka g'abakadde baabwe. Nakakano ate ntuuse ne mwana muwala n'abakaawa Rahuma Chocolate Color omwana ow'essimbo ayogera obulungi banaye omukkakkamu. Tovaawo gwewena eyeegomba okutuukirako ku mikolo n'embaga yesawa tulokalire olabe bano baakoze batya ate naawe olindirira omukolo ogwogwo. Nyimba koko nyonga
we fuluma mu mulyango gwa tata Nzengeze kusiba mpombo Mansifumira omulungi yansima Mufumbire nzijule byayagala Miteke kusuwani yebumba Tina wembe nyumbi za wandaba ngawa singa tena kiniza Tina funangu dabuta Nempone linyiza Natala wandango mkwano wesomula Baka moyo yeju wisa chudima Nima Ane Bana basawo okuva mu Habib Medical School e Kibuli. Are you serious? Ali serious yagala kwa mu kyoto. Nadinga mani baba mu bunaona medical center. Era bakulemedwa mu kusawo Zahara. Yeah, nsaba kutoyele ku salaam. Okay. Assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wa alaykum assalam. Salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwa choji mo jitu. Wa ulide salaam ya ayu ya ukana ku ya see you. Ya ayu yo julia. Ana sana takbir Allahu akbar. Kati tuina wa mtogo wa ita Rahma Atelo Rahma kuchambula wa muna ama wa Mbuma ya shiungwa kajia kuona Mbendeo yeta wa mtogo nga wachisanyo Chikwe kwe tuchabe chitongo na ichenda gala Chiyondo msawe mfele Amemali uosebo Mbuma kwa tumuna ito msawe wa mawada ni Rahma Msoke mwengu liku self service Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Kala rasulullahi. Aha, kala man. Nanti badi manje chita. Wali kuchikwati. Kani abadde mwabuze, mwabuze li gabuje, mwa basose li mwogetu. Ayo goma la misira ngala gira muzibe. Oh, reso ngatana ala bayo. Oh